wewaa tula tusome iyo program era nga tuli katabo kano tukiyangonga ento Robert G. Mukasa ye muwandiisi era nga tutuuse ku ssuula egamba nti omukonkonyi aleeta leenya ssuula ya mukaaga ey'akatabo kano akatokiyangonga ento nze muzzukulu wa Mugema munnakyala akwata ssente empya n'enkadde Lumutiina yali agenze okulaba ku kitaawe Lujwijwira eyali agenye ate nga waka aliseewo mutoowe. Tokiya yawerekerako ku muwala omukozi eyali agenda mu kabanja kali okusala endagala. Bali baakatambulako akabanga katono ne basanga omusajja omuzira kisa eyali mu kidduka kye kale n'abasaabazaako. Omulenzi yagibwamba mabega ye mwana muwala Kate n'atula mu ntebe ey'omu maaso okumpi n'omugoba ne byolera. Tebaalwa abaali batudde mu maaso ne batandika okunyumya ng'eno bwe basekereza. Baanyumyanga Tokiya okutaka kunkumula era buli ke baasiinyaako n'akabaka. Bwe baatuuka bwe baviiramu, Tokiya yagenda okuwulira ng'omugoba agamba omuwala nti, "Gale watu, nja kujjayo." K'omuwala nti, "Aba tujja kukwaniriza nnyo ssebo." Nga batuuse mu lusuku, omuwala yasala manga endagala ezaali zibatutte ne baddeeka. Ekyeggulo Kate yakifumbya bigere kubanga omwami oli yali tamubuulidde essaawa yennyini gy'anajjirako. Bwatyo mukazi wattu yagiranga n'alingizaako ebweru kale alabe oba mulindwa. Alabe oba mulindwa atuuse. Omuwala ajjana emmere yajjula yakakoolakoola era bwe baamala okugiwaawaanya nga buli omu adda ku kiriri kye. Tokiya yasulanga ku kitanda kimu n'omukozi. Entegeka eno Tiina ye yali agikoze mb'omukozi ayanguyirwe ng'okusimba omwana aleme kutobya buliri. Bali baakatandika okwebaza eyagizimba, ebweru n'ewulirwayo akuba kkoodi ku mulyango gw'omuzigo. Tokiya ne Kate mwe baasulanga omukonkonyi ono kwe yakonkona. Mu kawulirwa emmese, omukozi yabuuza omukonkonyi nti ani oyo? Ko gwe babuuzizza nti nzuuno nzize. Omukozi yaggulawo oluggi n'atandika okwegayirira. Nzuuno nzize nti ssebo nnyambe ogire ng'oddayo kubanga ate mu nnyumba mulimu omwana omuto ate ayinza okuba nga akyawulira. Munnange Tokiya engeri gye yeebakanga otw'enkoko yali atemya bukofu. Era bwe yawuliranga gwe beegayirira amatu galimu envumbo yaleekaana n'ayita nnyina omuto nti, "Maama, jangu olabe ekisajja kyekira kitutawaanya." Nnyina omuto eyali asuze mu nnyumba ennene kale yajja alaakanga ogwalumanzere ebbeere n'abuuza omusajja kye yali akimye. Omusajja nga n'entege zimufamba yategeeza kamubuuza nti yali alina we yali yaguza akakongola zziga naye nga yali yeerabiddewo. Mbwe yalazzaaye abuuze mwana muwala amulagirire kagutunda asobole okuzzaayo amacupa. Ko Tokiya nti, "Wamma maama akulimba, yatututte nako ne mu mmotoka ne Kate nga tugenda okukyala endagala era n'agamba nti ajja kujjayo." Omusajja yawulira ekiwundu ate kitandise okusamba eddagala n'ateekako kakukola tondeka nnyuma. Ekyomukisa Kate yali alese akajja akafuluma ekisaakaate nga kaggule. Omwo nno seddume mwe yayita ne zitwala. Tula tusome akatabo Tokiya ngonge ento Robert G. Mukasa muwandiisi era nga tuli ku ssuula ey'omukaaga egamba nti omukonkonyi aleeta leenya. Omusajja bwe yabulirayo embeera ate yadda mu nteeko. Wabula engeri Kate gye yali amanyi nti mukama we Tiina yali tanywa guteeka yeegayirira Tokiya obutamuloopayo. Omulenzi bwe yamala okumukakasa nga bwe yali tajja kukikola ne baddamu okugalangatanya ebiwanga mu ngalo. Gye baamuzaala Tiina yawunyawo obuwunyi era olwamala okulingiza ku mulwadde kale ng'alaba lyamuleese atera asanga emirimu gye. Yajja n'entwala y'ebintu enkota za kibuzi n'ennakabululu seggwanga w'enkoko eya luyenje ettuli obutiko n'ery'ebinyeebwa ate n'eggobe. Gyeujja wa Tokiya omusajja mbu yali ayagala okumuweereza gonja manjaaya kyokka nnyina n'agaana kubanga gonja mbu takuba bisiraani aleruka. Kale nga kulikayo
nga kulika ya wedde elanga tina amazino kumila kulwendo lwa mazzi mutowe ya mubu lili biali bigudde we kirecho tina bwe byamugwa mukutu ha nakola tokiya ajja yongera okubimu nyonnyola tokiya tiyatedanga kwesembereza nnyina anti gomanye enfumita kale nga mumanyi obukambe bwe engeri gye yamutyanga mu ennyo bwe yamuyita yajja emmeeme mutundu gabe kale kwolo yateekako akamwenyumwenyu nnyina kataateranga kuteekako kubanga yamanya nti bw'amulagirawo obusungu tokiya yali tajja kumubuulira mazima omulenzi bwe yalaba akamwenyumwenyu ka nnyina ha akalina nti alabika ng'ekimuli kyenda gunaaguma era bwe yamubuuza byonna bye yamubuuza ebyali biguddewo yalinga asindise asitamye mwana mulenzi yanyumya nga n'okusavuwaza kwatadde bwe yatuuka ku mboozi keeti gye yanyumya n'omusajja mu mmotoka ebigambo yabinyumya nga tabiruma namu mbu nnyina amutenda okuba omunyumya kale yalaba gwanyumiza amutegedde amatu bulungi ne yeemaliramu ddala ng'ogwempaawo yatuuka ne ku ngeri gye yakolangamu ekiguumaaza ente kyekola ku kyoto bwe naawuliranga keeti atoloka mungi ekiro omulenzi yeteteggula atyo ng'alowooza nti nnyina yali wa kumusiima kazzi kitawe yali yeetyabira akalimu obuwuka bwe yabimalaayo nnyina yasse kikkowe n'agamba nti bulijjo ndi mu kulyanga katonga ajjula kutokiya nti ye maama nnyina munnange yamuli ekimuli tiyamulinda na kumaliriza ye maamisa muli magabali ggwe ndaba ofunta olubunonge kova eriri akatiko ani gweddamu kale tokiya yalaba nnyina ensaamu emuzze mu kyenyi n'amanya nti kajjampuni abalagadde mu bbwa bwe yajjukira endya bubi na nnyina gye yaterekanga emitwetwe kale yatandika okubega emimwa kubanga nnyina bwe yakwatanga kuwembuya nga weekabira amangu ago keeti yakoowoolwa mukazi watta eddoboozi lya mugole we lyamuleetanga nennabugi simufungize yajja afeesafeesa ng'akirako eyalwala akanyegezi bwe yatuuka mu maaso ga mugole we yafukamira amatiitiiri n'akoleka omutwe nga mu mutima gwe amanye nti baali bagenda kubimusibira ku nnyindo anti omusango gwe yalazizza yali agumanyi ate nga gwannaggomola tiina yabuuza keeti nti nnyabo bulijjo nkusasula kunnyonoonera mwana muyinza mutya okumukola agagambo ne kaggwa ensonyi munno ng'omwana wange abeegesa amatu kituufu nti bulijjo otoloka ne mu nju n'olekamu omwana yekka keeti yali tannaddamu bibuuzo ebyo mukama we n'amupacca oluyi lwe bayita mba mumba kale olwamuleeta n'obunyenyi enkule mu mutwe keeti bwe yatandika okukaaba tiina n'akyukira mutabani we naye n'amubikka emizibu nga bw'amulangira n'obusiru bwa kitaawe omulezi yakandanga kubuuza ni maama nze enkoze eki kadi maama nti enkoje eki nga miggo gyegimuddamu wamma ggwe giri gye yamubikka gyali mika kuba tiina we yasanganga we yakubanga anti bagamba nti magere ga nkoko taba kuba nnyina muto kumutaasa ndowooza toki yabandi mujjeyo nga biwala ttaka emiggo gino gyamujjukiza giri nnyina gye yamukuba olumu bwe yabuuza maama we nti taata yaani kale obulumi tokiya bwe yawulira ku mubiri bwali bungi nnyina omuto bwe yamukwatanga kaamunyiga emiggo egirungudde ng'akuba miranga yeebuuza ekyali kimutimpuzza kityo nga takiraba kale oba kale okwogera amazima nga kyekyali kimukubizza ng'eŋŋoma kale kyeyava yeerayirira obutaddayo kuloopa mukozi oyo ebbanga eryaddako buli bwe bamubuuzanga ng'awoza kimanyi oba olunsi ng'apalapalanya bupalapalanya kubanga yali akizudde nti nnyina kyamwanguyiranga mangu okukkiriza ebyobulimba okusinga ebyamazima okuva lwe yazuula ekyama ekyo ye ne keeti ate gwatandika okubasaza mu kabu tiina bwe yabuuza ku haaji baasalawo omwana atandike okusoma kubanga yali awezezza emyaka kumpi 9 miramba nnyina yalamulwisizzawo okutandika olw'okumutiisa olugendo oluvannyuma yakizula nti atoowe omwana we yali afuusa eddiba lya mbogo n'olwekyo yasalawo amukwasa abasomesa bamuyambeko okumugonjula obulungi bwe yabuuza ku bazadde banne
bamutegeeza mangu nti essomero lyayitibwanga kya matafaali lyali ddungi bya kitalo ng'abasomesa baayo mu kusomesa baalimu ate ng'abayizi tebogera Lungereza beekansa. Kinakwe kusala waawandise tukiya mu ssomero eryo ng'olusoma lutandise anti bwali budde bwaluwummula. Essula w'ekumi ey'omukaaga egamba nti omukonkonyi aleeta leenya tugiwunzikidde awo. Komenti tuzaaniriza ky'oyagala okwogera ku katabo okuteesa n'ebirala n'okuwabula teekawo komenti awo n'okulayikinga okusheyalinga okuyita banno obagambe nti akatabo kawoomera wano ojja bukikoze bulungi ddala. Mbasibulidde wano tusinkane mweddako egamba nti tukiya mu kyamatafaali gye tugenda okuddako okusoma awangaale ayibeene.